Justin Nacheyune ngono ye mmyuka wa Bassentebe wa Katongole zone yakwatiddwa poliisi ye Kabalagala oluvannyuma lw'abatuuze be Bukasa mu Makindye okukera okwekalakaasa nga bagamba nti ono ne Ssentebe ali Nakisozi bataddewo zooni ey'ekimpatira eyitibwa Katongole zone ate ne batandika okubajjako ensimbi nga bawa amabaluwa basobole okwewandiisa okufuna densite z'eggwanga. Agamba nti ono zooni ye. Sula kano 15 n'olupapula lwe basabye Yakufuga tuli bakozi era tumanyikiddwa tuli bakozi yayagala kutujja ku mulamwa nesi tujja kuvaako era tukyakolera ddala nnyo kitu kyogera bwe kityo ye muntu agenda ku poliisi n'asaba abapoliisi okweyimirira ababbi ye yayimirira abaleepinga abakyala ye yakolagana n'ababbi ba boda boda ekyo kimanyiddwa. Poliisi okuva e Kabalagala zokkakkanya abatuuze abadde batandise okwekalakaasa nga bagamba nti Bassentebe waabwe gwe balonda bamumanyi nga ye Martin Sozi Francis era ng'onannyonnyodde ng'abantu bwe baganiddwa okuwandiikibwa newankubadde baze ne kadi ze yabawamu. Bagamba bw'obanga olina oba bbaluwa ya ddwaliro ng'ekulaga nti wazaalibwa oli muna Uganda bakuzaaliriza bw'oba olina driving permit oba olina kapapula kakubya kulonda bajja kuwanja. Bagamba omukyala oli yalina okubeera ngaakulaki awandiisa oba nga olina kaadi ya nsozi tebagenda tuwandiisa kati lwaki nga tulina kyeyamani waffe omutuufu ekibeera liikiriza nti bwe banaawandiikwa mu zooni etaliiyo ebintu bino bwe binaagenda okudda zooni eyaabwe olw'okuba teriiyo naye mumpulirize mbu simanyi Katongole simanyi Bukasa oba ki tetukimanyi no puroguramu eri gyeno yakuwandiisa kyetwagala buli munnayuganda akole kiyewandiisaekirala zino kadi leta zibbaluwa zaabawo genda wali okuntudesima si za ssente. Abatuuze bongeddeko nti poliisi ne RDC w'e Makindye be baleese obuvuyo buno olw'ensonga nti bawa obukuumi omuntu omukyamu ate bo abatuuze gwe batakkiririzaamu nga ne zooni eno temanyiddwa mu butongole. Bw'oba oyagala buuze Kabalagala ku poliisi owa political affairs ajja kubuulira eyo zooni teriiyo. Basinze okuleeta akavuyo mu Bukasa tebanya amazima okukaayanira zooni zino okuli Bukasa ne Katongole kisannyalazza omulimu gw'okuwandiika abantu kyokka ng'enkaayana zino olugonjoddwa ate abawandiika ne bategeeza abantu nga foomu bwe ziweddewo era abamu balabiddwako nga baddayo eka nga bwe bayomba newankubadde babadde baze n'ebyetaagisibwa mu kwewandiisamu. Sikulimbe kati babali ababirimu be bali muyingi ni kati fere tusobola kumanya kiri gye bali lwaki babuzaabuza abantu daylight nga buli omu alaba. Joseph Innocent Semfuma yakusakidde eggulire lino Crowd Kid TV.